kutwaliza mtu ina wakwati bisatu esawa zinzengu hili yako unatumazo basu usulamu ya unakurencha kutwaliza mungu kaza mateka kukula ibio hubi na kutade ndewa na wabade baka sukama chupa ngensi ya kavambi kujuko vya sekukuru no kumala kumwa kumokade wano mu Uganda polisi etegeze zanga ibatafu nyo kusomo zewa kwa manyi mubio kweri nda eranti abantu abaswa mbikumi yevisa tubeba kwa tidwa mbumenyi buwa mateka okwe tolole guanga mkumala kumwaka kujuko vya nebya kumekereza umwaka pili ya vili mwesa tu nebya sabodo kwa niliza umwaka pili ya vili mwena vya tambu kutepuno unji nyomo msonda zomna okwe tolole guanga abantu basobola okujaganya obulungi wakati w'okutulisa ebiriroliro tetwafunye nnyo bikolo bya fujjo oba tetwafunye bulumbaganyi bwonna obw'ekikolo eky'obuyeekera n'obutujju era nekiba nti kyabadde kyassanyu nnyo okukomekereza omwaka 2023 ate n'okusobola okuyingira omwaka 2024 omwogezi wa polisi Fred Enanga agamba nti okusinga emisango gye bafunye gya butabanguko mu maka okuva mu bitundu eby'omu byalo misango gye twasobodde okufuna gyabadde 5 egy'amaanyiko omwaviiriddemu abantu 3 okufa abantu 27 bakwatiddwa ate 17 ne bafuna ebisago ebyamaanyi mwaba 3 bafudde bataano mu bo babatidde mu ngeri ey'abantu okutwalira amateeka mu ngalo ate ye omwogezi wa poliisi y'ebidduka Michael Kananula ategeezezza ng'abantu abasoba 20 be batokomokedde mu bubenje obwagudde ku nguudo ez'enjawulo poliisi y'ebidduka yafuyeeyo obubenje ate mu bubenje abantu 26 be bafudde ennaku ezo zeddibwako ate abantu 62 bo bano be bakoseddwa mwobwo obubenje obwasse abantu 11 bo bano bali mu pikipiki ez'enjawulo era bana bali basaabaze ku zino piki ate abantu 7 bano bali bavuzi abantu 13 be bali batambuza ebigere ku makubo gano okusinziira mweno report oba ku bantu abafudde mu bubenje abantu abatambuza ebigere bali mu butundu 15 ku butundu 10 abokompeyalinga n'abalala bonna abagudde mu bubenje buno era poliisi y'ebidduka tugenda mu maaso n'okulabula eri abo bonna abakolesa ebigere obunguudo okusigala nga bali begenderevu ennyo nga bakolesa galaba poliisi etegeezezza nti omuliro ogwakutta amaduuka g'ebibajja emakerere ku 2 nga bwe gwavudde ku bookya ebyuma waliwo ekigambibwa nti ababadde bookya ebyuma mu kifo ekyo oba ku kizimbe ekyo kyennyini be bavuddeko obuzibu nti obwabadde bumansuka kubyokyebwa butekekuba nti obwagudde ku mufaliso omufaliso guno nigusaasaana ebintu omuli ebibajje emifaliso n'ebintu eby'omunju byabadde ekola nga warehouse y'ebintu ebyo byonna byayidde nebisaanawo era abantu abasukka mu 30 bafiiriddwa ebintu byabwe mu kizimbe okunoonyereza kukyagenda mu maaso n'ekigendo ekyokwata tukwata waldono agambye okukwata essaawa zinaalira ku lusuku tukubiriza abantu okwongera okussaamu amaanyi fire extinguisher kuba singa fire extinguisher yabaddewo twandibadde tusobola okuyinza bano baagaliza bannayuganda omwaka ogw'emirembe ne babasaba okubeera abeegendereza mu byonna bye bakola ng'ebitongole ebikuumaddembe poliisi UPDF aba prisons abakuwa n'abalala bonna bonna twagaliza bannayuganda omwaka 2024 wabeerere omwaka ogw'emirembe ate ogw'amakungula obulamu obulungi n'emikisa Peter Wandeme y'abaddeyo ku Radio Delta TV amasukulumu.